Tugenze ebweru w'eggwanga njagala kubanga nkugamba nti wano ku lukalu lwa Africa olunaku olwaleero n'olunaku olw'enkya lwe tugenda okwanga tunsika empiira egya African Cup of Nations Qualifiers 2015 tube nga tuzudde amawanga 24 agagenda okuba nti gayitawo aganaba gayiseewo okuba nti gagenda mpaka z'oku lukalu lwa Africa ez'omwaka ogujja ezigenda okubeera mu ggwanga erya Morocco. Kakati wano ku lukalu lwa Africa olunaku omupiira ekigenda okwangazanyibwa olwaleero bweto mu kibinja A Tunisia egenda kwanga chaza timu ya gwanga lya Gambia ompira ugenda kubera mu kibuga Tunis mu gwanga lya Tunisia atengero lwalero Comoros egenda kwanga chaza egwanga lya Madagascar oba Madagascar ompira ugenda kubera mu gwanga lya Morocco ebagenda okwanti be kubira ompira akusinzira ku kibinja kino Tunisia ye chikulembede mpira 5 bone 10 yamaze do kwanga itawa tenga bo kubiri ye Comoros mpira 5 bone 9 naba Comoros bamaze do kwanti bayitao ogenda muzaka maize omwaka ogujja abokusatu ye gwanga lya Gambia mpira 5 bone 5 byaganye ne banafa bamanaga mpira 5 bone 2 nabo byaganye ebyogenda mpaka za African Cup of Nations omwaka ogujja atenga mu kibinja ba Morocco ngaba tegesi bamala do kwanga bayitao ngaba tegesi atende baze mu kibinja Basobodo kwanga bachikulembera mpira 5 obone 15 ne Gabon mpira 5 obone 7 bamaze do kwanti baita ogena mpaka za African Cup of Nations omwaka ogujja namba 3 erithotu mpira 5 obone obona byaganye atenga ne Central African Republic bebako bede mu kibinja mpira 5 obone 3 nabo byaganye onako ralero mpira ye kibinja bagenda kwanga gikomekezwa banafa ba Morocco bagenda kwanga basenkana mu kibuga Oida je bagenda kwanti basinzira mu kibuga Oida okwanga bach za timu gwanga lya thought pabenti bali kuba kubula kulifirako atenga ne Central African Republic egenda kwanga cha za timu gwanga lya Gabon na mpira na gogenda kwanti guza nyibo nako rwalero ate wali mu kibinja cha weto Misri ekibinja bachi kulembededa mpira 5 bwino 13 atenga Botswana mpira 5 bwino 7 tuna kakasani agenda kwanga aita mu kibinja kino weto abo ku Central African Republic bantu bachi asubira kwanga baita ugenda mpaka za African Cup of Nations mpira 5 bwino buna atenga Mauritania elfo kuna mpira 5 obuno buna bantu bachi asulugenda master kwanti bayitao onako rwalero timu ya gwanga elia Misri egenda kwanga chaza timu ya gwanga elia Botswana bweto Misri egenda kwanga zanya timu ya gwanga elia Botswana ompira gwa onako rwancha kugenda kuwera mu kibuga Cairo atol Mauritania onako rencha egenda kwanga chaza timu ya gwanga elia Cape Verde ompira kugenda kuwera mu kibuga Nouakchott abweto Cape Verde Cape Verde tekyasobola kwanti egenda mpaka za African Cup of Nations yo nengo nako rencha egenda kwanga ekyera timu egwanga lya Mauritania singa Misri egenda master kwanga ekuba timu egwanga lya Botswana ate Mauritania nesobola kwanga ekuba timu egwanga lya Cape Verde bweto Mauritania ekyasobola kwanga eitawa okwanti egenda mpaka za African Cup of Nations nenge ekibinja kyaba Misri bamaze dogenda master kwanga bachikulembera atenga mu kibinja da Nigeria bachikulembedde da mpira 5 obone 10 na kamba isewo da kati tuchalinda agenda okwanga aita mu kifo ekyokubiri ogenda muza aza kamalizo omwaka ogujja bweto Benin mpira 5 obone 7 Rwanda mpira 5 obone 5 atenga Libya mpira 5 obone 1 abona bakyasobola ogenda master okwanga bakwate ekifo ekyokubiri kakati onako olwaliro Nigeria egenda kwanga ekyaza timu ya gwanga lya Rwanda ompira guli mu kibuga oyo ompira guli mu kibuga oyo Nigeria ngekyaza Rwanda ate Libya egenda kwanga ekyaza timu ya gwanga lya Benin ompira ugenda kubera mu kibuga Tripoli wali mu gwanga lya Libya ya bagenda okwekubira atenga mu kibinja e abano bamalirize mpira ja bonako rajo Algeria ekibinja bachi kulembede mpira mukago bone 10 na mukaga Equatorial Guinea yaiseo mpira mukago bone 8 atenga Togo bawandise mpira mukago bone 5 bawandise abweta abo kuna egwange da Liberia mpira 5 bone 8 no bawandise tibagenda kulabe ka kompakaza African Cup of Nations so mwaka oguja atenga ekibinja fa Angola yachikulembeda de mpira 5 bone 13 yone itao kakati Sudani mpira 5 bulu msafu bacha rwano kulaba ati bayitao abokusatu yenija mpira 5 bune muna atenga gana cho chiri confirmed over tibagenda kwanga bweka kompakeza kama so mwako guja ti bakobede mu kibinja mpira 5 bulu msatu ne wangulo mpira gusemba yo tibacha asura kwanga bayitao akakati onako rwaliro gana egenda kwanga chaza timu ya gwanga lya nijo abanija ngompira guno bagweta aga mu kibuga Accra atenga Sudan egenda kwanga chaza timu ya gwanga
ya Angola abwetu Sudan yetago kubanga ekube gwanga ya Angola obo kubanga ekola maliri esoro kwanga eyita Sudan ne Angola bagenda kwanti basenkana mu kibuga Benghazi onako ralero wali mu gwanga ya Libya atenga mu kibinja ge abwetu Zambia empire 5 bwene 10 bamaze do kwanti baita ugenda muza kamalizo Ivory Coast empire 5 bwene mwenda no bamaze do kwanti baita ugenda muza kamalizo abo kusatu ya gwanga ya Sierra Leone empire 5 bwene 5 atenga abokuna aliyegwanga ya Chad empire 5 bwene 3 abwetu ne Chad ya wandu seda ku Sierra Leone ne Chad ba wandu seda tebagenda kwanga lweka kompaka za African Cup of Nations omwaka oguja onako lencha Ivory Coast agenda kwanga chaza time gwanga ya Chad mu kibuga Boigene mu gwanga ya Cote d'Ivoire ate Sierra Leone agenda kwanga chaza time gwanga ya Zambia mpira ugenda kwera mu kibuga Monrovia nenga Zambia ne Ivory Coast bamaze do point baitao atenga mu kibinja H Democratic Republic of Congo empire 5 bwene 10 bili bayise woda agene empire 5 bwene mwenda tibanaitao a Tanzania yakusatu empire 5 bwene Msambacha Rwanda atenga bweto bwe Ethiopia iyo ya wandu seda ticha sura kwante bela mzaka malizo empire 5 akabone kamo onako rencha Democratic Republic of Congo agenda kwange chaza bwe Ethiopia mu kibuga Kinshasa atero onako rencha atimye gwange ya Tanzania kugenda kubera gwa kufana kuona bagenda kwanga bachaza timye gwange ya gene konakre ompira kugenda kubera mu kibuga Dar es Salaam asenga Tanzania egenda master kwante wangu lompira gwe jakwange iseo okwegata kugwanga ya Uganda kwano mu East Africa Nakuvana mu Stafiko ba museka parijon okwanti bagenda muza kamazonese nga gine egenda master okwanti bakubo mpira obokola amali bwetu Tanzania ebyayo genda mpaka za African Cup of Nations ja kwanti bikomyao ate mu kibinja ai bwetu mali mpira 5 bwene 10 na kamba ise oda Mozambique mpira 5 bwene 8 abokusa tugene bisa mpira 5 bwene 5 atenga Swaziland mpira 5 bwene 2 abwetu Swaziland techa asura kwange itao nenga mali boba mazedo kwanti baita okuvuganya kulu wakati watimye gwanga ya Mozambique akwatike gwanga ile Bisao, onako ncha time gwanga ya Male, bagenda kwanti basenkana time gwanga ya Swaziland, atolo banafo bagine Bisao, bagenda kwanga bachigala ne time gwanga ya Mozambique mu kibuga Bisao, asenga gine Bisao kuba Mozambique onako rencho, bweto gine Bisao, eja kwanti ese ogenda muzaka malizo, omwako guja mu gwanga ya Moroko kibinja je, Cameroon mpire 5 buna kam obuna 10 na kamba ise oda, ne Zimbabwe mpire 5 buna mdaba ise oda, a Kenya ekintu chaganye mpire 5 buna 5, atene Namibia mpire 5 akabuno kam Na beche tuchaganye Kakati onako rencho Kamerone egenda kwange zanya time gwanga ya Zimbabwe Pira ugenda kwera mchibuga ya Wunde Ate Kenya ni Namibia ngao bali medwa Okwanti bagenda muzaka mwanzo Bagenda kwanti bazanya mpira mchibuga porokwane Mugwanga ya South Africa Kenya jegendo kwange chaliza Amuchibinja ka South Africa Bachi kule mbedede mpire 5 wune 10 na Abwetu mchiminja kaa, South Africa yabakule mbede, mpire 5 obwene 10 na kam, beta go kwanti wa angulo mpira gono nako urencho, okulaba nte chiminja bachikule mbela, wadengaba mazedo kwanti wa itao, atenga Uganda mpire 5 obwene 10, abwetu Uganda senge wa angulo mpira gono nako nchia South Africa neta wangula, abwetu Uganda chiminja, eja kwange sodo kwange chikule mbede, nenge South Africa na Uganda, bamazedo kwanti wa itao genda muzaka malizo, mchiminja chokusa, mchifa chokusa tue Congo Brazzaville, basa ambabu sambi kubanga bamarayo, mpire 5 obwene 10, atenga South Sudan, mpire 5 bwene 3 Congo Brazzaville ne South Sudan ba wandu seda Uganda ne South Africa ba isewa kati onako rencha South Africa egenda kwange chaza South Sudan kugenda kwera mchibuga Cape Town ate Congo Brazzaville egenda kwange chaza Uganda onako rencha mpira ugenda kwera mchibuga Brazzaville mugwanga ilia Congo ate mchibinja L Senegal ya mazendo kwange itao mpire 5 bwene 13 abweto Burkina Faso ya isewa mpire 5 bwene 10 abokubiri ya Burundi abokusatu ya Burundi mpire 5 Bano banoba wandu ne Malawi mpire 5 kamuno kamu noba mazedo kwanti banduko nako ralero Malawi egenda kwange chaza Bokenabe mpira guli mu kibuga Lilongwe ate onako ncha Senegal egenda kwange chaza Burundi mpira ugenda kubera mu kibuga Dakar wali mu gwanga ya Senegal Jebuli ya na maonga kumina muenda gegaka kakasiwanga bugai seo dogena mpakazo kuruka rafike za African Cup of Nations. Ezgendo kuwera yo omwako guja wete mbera wele. Abwetu wanga tuvu dao, aliko mutendes watimie gwanga ya Kenya Alambe Stars ono Jacob Ghost mule. Asubudo kwanga vayo na hava kensonga jasubudo kwanga atangaza. Kumutindo gwechiwa gwe ogwa asubudo kwanga gwalisi watimie gwanga ya Kenya Alambe Stars. Bamale balimero kwanti wagena mpakazo kuruka rafika. As the African Cup of Nations is going to quantize where home.
omwaka ogujja wali mugwanga ezigenda okwera omwaka ogujja wali mugwanga elya mugwanga elya Moroko yokiro mpira gukyasembye yo Kenya yasobola okwantegena mu kibuga Polokwane mugwanga elya South Africa yasobola okwantegena timu egwanga elya Zimbabwe ompira gwazikide MMO nga kyekyamazeewo emikisa gya timu egwanga elya Kenya okwanti waitawo ogena mpakaze okuluka lwa Africa ezigenda okwanga zibera omwaka ogujja mugwanga elya Moroko wati yaliko mutendesi wa timu egwanga elya Kenya Jacob Gosi Mule asobola okwanti avaona ategeza nti nze nkakasa Echino kwanga chikolewa kakati olokuwa tualimido kwanga tugeza muzaka mazo mwaka ogujo. Echino kwanga chikolewa beba kungube chimine chiduka nyompira mugwanga elya Kenya. Okwanga etimu eriwo bajiwa. Abatende skote kava sambe bagende masto kwanti timu ebajiwa. Bataniko kwanga bazimba timu empya. Ejogwena masto kwanti wabana Kenya suwe. No kwanga sobulo kwanga okolo vunch mpira jijo kwanga jidako. Okusina kuja kumugosi mule. Agambe timu ya feriwo. Elevi kanga tena tacheri au esobula kwanga watusa kuliengede. Kale nzinsaba ekibine kiduka nyo mpira mugwanga elya Moroko kigende masto kwanga cheva mukira kabikira omusezi basobola kugenda masto kwanga basalawo etimu eriwo bagende masto kwanti bajiwo wabereho n'enkyuka kyukeze omugondo ezikolebwa wali kutimya gwanga elya Kenya ate ne mpira gona mugwanga elya Kenya agame tobuzibwa buli mugwanga elya Kenya tetuzimba mpira ebintu tugwira bugwire kasite mpaka zibalukawo kasite bagama twalwe mpaka zino tugenda masto kwanga tukola bintu bya mayirizo ne tudambya kola kupanga panga na getoloje okwanga tufuna timu songa ate timu je tuba tugenda masto kwanga tukwesa oluso olwokwanti tuba tetuzimbye bulungi tetusobola kwanga etusa kulengereka kati akade katuse tutandika kugenda masto kwanga tuzimba timu ejokwanga etukolera obulungi emyaka egiddako ebyokupanga panga n'okukola ideology ate n'okukola getology ebyetu bityamba tugende masto kwanga tubivako tubenga tufuna timu ejokwanga etukolera watu omusajja Jacob Ghost Mule mwana Kenya omyaka 50 mukaga yaliko mutendesi wa klabu ya Tusker yakatena katimu ya gwanga ya Kenya emirundi etano yaliko mutendesi wa klabu ya APR ne timu ya Africans agambye kekade katuse timu eriwo tujiwe tubenga tuzimba timu mpya kalibobo egendo okwange wa bana Kenya sanyu tukoyo gena masto kwanga tukabaga julujulu nokuleta gane mesigereta kazi koko kukamaswa maziga nga tukabanga timu ya fegena masto kwanti vya kakati timu eriwo tujiwe tubenga tuzimba timu mpya ejo kwange kole bikono mu maso watu Jacob Ghost Mule yaliko mutendesi wa timu ya gwanga ya Kenya basi wado kwanti avao na tegeza atagavo wali muklabia basona gagambe yaliko musambu wa timu ya basona kaingo antegeza Andres Inesterujani onako radilo asobodo kwanga rangila nga wasobodo kwanga fuko muku magagawa klabwe wali mkwangili ya budene watu msaja Andres Inesterujani yasobodo kwanga nyuka evye kuwe gule divo mwezo gwede kumiaka makumi ana agwenzo masto kwanga kaka santika kati omu kubagagawa klabwe itiwa helu singo egena masto kwanga sangiwa mkwangili ya budene elange kubina mlija chumja cha kusatu wali mugwanga elya Budene atimu ya El Singo elifo cha musavu kumatimu ya 12 agakola lije chiminje cho kusatu wali mugwanga elya Budene kakati watu jasudo kwanga egatako yomuku wagaga waka batimu eno omusajja Andres Enstarujani amazaka banga ngali mugwanga elya Budene ngagenda masto kwanga yetegereza omutindo gwa timu eno paka rasudo kwanga ajiteka mwensimbize okwanga kakati yomuku wagaga waka beno ya El Singo kwila mije chiminje cho kusatu mugwanga elya Denmark yabuli eno Andres Enstarujani alimu kusoma mulimu gwa butendesi mubanga sidene agenda kubanga afuka manager wa koki abenga atendeka ku matimu agenja uro nenge byo kubigule diba solo kwanti abenyuka juska kati olwalero Andres Enstarujani asobodo kwanga arangiriro ngomu kubagaga bakirabye rusingo egena masto kwange kube diba mulije biye kimije cyo kusatu ali mugwanga elya Denmark Manchester United bagara kola bya mpankuwe bakwata musambe Victor Osimhen bakwata musambe Joshua Zirkzee bamusindike mutimu ya Napoli kote kensimbe na pole soro kwante bawo musambi Victor Osimhen ente katekeno mbuweri bajiroza ko mako guja Joshua Zirkzee yava mutima Bologna kubukade wa euro nga 13 bamugura na begata ko yakaba kubire mpira 17 asobodo kwanga teba gole mbaga matonto atumera kakati bagala kuwanga bamutunda bagala kwanti bamusindika mu Napoli bafune Victor Osimhen ali mutima ya Galatasaray afune mutaoja pound 18 per week bweto manu eyagala kubanga ekola bya pankwe bagateke nsibyo kulaba tibamulete nyukaso eyagala kubanga etwala eyali kalani watimana faba Arsenal manyidwanga vikai vakatashim gobagala kwanga baleta vichai asuro kwanti abega takaba nyukaso bagala kalani oni yali mutima Arsenal asuro kwanti abega tako entwete fankafati evude unetegiza tuwawera utimu etago mutebi Omar Mamush balino kwanga basasula obukade bwa euro 40 zibatundo mutsambio na manyidwanga Omar
olumamush wabanga waliwo timu emwetaaga esasula obukadde bwa euro 40 asobola okuba nti abeegatta ku bannaffe ba N20 Frankfurt yao abamwetaaga bagala sente ezo. Liverpool emu ku ttiimu ezeetaaga omutebeno omalumamusho Misiri baagala kumuza migalibwa Mohamed Salah ono nga kontrakti naate okuba nti egwaka. Ate amawulire agava mu Liverpool abwete mawulire amalungi kapitaani wa ttiimu Virgil van Dijk abwate omutendesi wa ttiimu y'eggwanga lya Budaaki Ronald Koeman amukkiriza okudda omutima naffe aba Liverpool si lwakuba nti yafunye obuvune naye olw'okuba nti asambye emipiira mingi kaakati amukkiriza agende awummulemuuko abe nga yeetegekera emipiira gy'akatokato Liverpool jegendo okuzako okuli ogwa Southampton ku weekend ogwa Real Madrid mu kikopo kya Champions League atena ogwa Manchester City weekend eri obagenda okwanti bazako ya sambi dakika 9 bannaffe abadachi babadde bakuba angare gozi nyakubereraho kunakolo mukaka abadachi bamale bayiteho ogenda quarter finals eze kikopo kya Nations League akakati ono bamwadde okumula mutagenda kuangaza nyampira gwa gwanga ya Bosnia Herzegovina mu kibuga zeneka onako rencha bwetu Virgil van Dijk bamukiriza de mu Liverpool abenga omula abwato alime kubanga funo funo lokwanti asodo kwanga asame mpira mechi atenga no musambi Frank Lyoko ne basodo kwanga bamutadde mu Barcelona asolo kwanti awumula mu ka ujukira bade akado kuba kuvune agaba mfana bache Mourinho avude kubyo kutwala omusambi Ansuani Fati okwanti bamuja mutima na fa Barcelona ona yerekede kwegata kutimia sabia simu suit bwali omutendesi Ansu Flink kakati bwali kede mutaseno yagala kude yita loketa Dusan Vlahovic bali bagala kumuja Fiorentina na balema kakati bagenda kwanga baddayo okulaba nti bamfuna Dusan Vlahovic abase na suru kwanti abegata kubagala kumuja muive kakati abenga abegatako abase nubali mukunonya sporting direct bali mukunonya Sporting Director omuja okuda mungeri wa musajja Edo abagala kwanga bafuna musika wa Edo eranga batundo musajja Luis Campos onakola mutimya PSG gwe bagala okuja asulo kwanti abegatako anagaga bake juibu gagamba Pedri wabasa ona kakaza ntetesi kenyazgenda bukwako okulaba ntendagani tanji tekaka echinko mbato Pedri wagambi ntetesi kenyazgenda bukwako okulaba ntendagani mpya ngenda mastu kwanga chitekaka echinko musikare ngankubida timana fabasa ona tengera mbera emu no musambi ilingoma Tinezo muzibizono miaka 33 ono ne yagata kutimia Barcelona ku nga kuwerere ono contract yagenda kugwa ko ku komila sone eno obule ntes Kenya yagenda maso okulaba tuwa mwenda gane mpya asikale okubanga akubira timu no paka mwaka gwa 2022 mokaga na gaga bak bagali ato musambe awa timu ere yabana faba Porto Tamospas Rodrigo Bentancur bamukalize emye mpira musambu yagenda okwanga amalanga takuba diba mutimia Spurs ono yasiuke mpisa yali kumukutu gwa TV mu eyiwabo mugwanga lya bawulugwe ane bambuza olina amugamba njagala ofunire omujozi gwa Stoning Men kubaka sajja ko kamatira nyo Rodrigo nabuza nti ogamba ozgamba mwanyina wa Stoning Men obakizi wewe awono namugamba munamune muganti ngamba Stoning Men ono gosamba ne mutimya Spurs namuganti ati abo tebawukana bonna bali awo babutuli ababutu amaso gabugo naga abutuli wadiba akabe Stoning Men kababere banyina kababere bakizi bonna obu South Korea bonna bubera obutunula tebutunula ebigambo bino Rodrigo Bentancur biyakola nga avuruga Stoning Men ganti bali babutuli wadiba obuso bwabuli abo babutuli wadiba bonna babanga abalaba tebalaba bachunguli chongole byali bivuruga amune Stoning Men kakati oli bamukalize mpira musambi agenda okubalanga takubira Spurs wabule kimozo kino kikola ku mpira joka ejawali mugwanga lya Ingereza FAJ na kobuyinza eja Europa League okuli ogwa club ya AS Roma akotoka ogwa Rangers jaja kubanga ajisamba nenge mpira musambi agenda okubale Ingereza ngatakubira timu ya Spurs olwembera eyogena master kwanga sosulamba chongole bano basongi men kale katandikira unakulencha mbere bulungi tusenkane kiro mukakensa mbere bulungi mera.